mwaba ababadde mbwakabakabwo bobo oyagala okubukyusa n'okuba nti bunaatambula mubali emmengo tobaako gwolonda. Mbaaniriza nateera terevu tutindize eggendo tuli maka g'omukulu Jakana Sulaimani Nadduli. Kangende buterevu wa Sulaimani Jakana Nadduli asooka ababuuzeeko ndyoke mbabuulire kiki ekitulese ew'obulenzi olunaku olwaleero. Banna TMO bannange, ndi musanyufu nate omulundi ogw'olubeerera lubeerera lubeerera nga Kristo bwe tutegeeza nti siribaleka nga muli bamulekwa. Ndirajanira kitange n'abaweereza omubeezi omulala alitoola ku byange n'abawa kubanga ebyange bye bibye n'ebye bye byange. Olwaleero tuzze wano nga banna TMO kubanga mu mpisa y'Obwakabaka bw'e Buganda omukolo gwe mubaako gwonna bwe guba gwa kika kya nkima buli azze ku olwo aba wa kika kya nkima ekyo. Olwaleero tuli wano mu kategori etuteeka mu kika eky'obwa TMO. Naye njagadde kuyitisaawo obugambo obwo bwakubeebaza lwakuba nti mbadde ng'alandaggamu okubeebaza okuba nti muwayo akaseera n'otunuulira ebyo by'obadde osuubira nti oba walibadde tobiwabudde ate n'ogezaako okubiwa obudde. Mbeebaza okuwayo akadde kammwe ate era mbeebaza okubeera ab'olubeerera ku mukutu ogwo. Sulaimani Jakana Nadduli, nze ow'omukubiriza wa mukutu guno Kanka Kapita nasalawo ennaku zino mbeere mabega wa production olw'ensonga nti ebigambo ebigundiivu oluusi bw'obisindikira kyakayiga abeere ng'abikuleetera ku lutambi biyinza obutabeera nnyo na makulu olw'ensonga nti biyinza obutakwatagana mu njogera na mu mpeereza ya bifaananyi. Kale abatulaba mwenna ndi mabega wa kamera eno Kanka Kapita okubeera ng'abaweereza abamuteeka kukobere bwa musajja ayagala ebyonooneza njagala nnyo okkwata ewaluma olw'ensonga nti ewaluma mumanyi nnyo okusaakaanya nga temulina bujulizi. Kati nze nnoonya obujulizi mbubaleetere nga nnonda abo bemanyi nti oyo obujulizi obwo akola ki abulina. Njagala okubaawo ekyafaayo kimu mwaka gw'olukumi olusanvu mu 1989 eggwanga lya Bufalansa lyali lituusiddwa ku bwakabaka obw'ekkumi n'omukaaga gwe bali bayita King Lewis the 16th. Mpulira. Naye kabaka ono mu bakabaka abajja bayitawo okuva ku Ssekabaka eyali asooka ye kabaka eyatunulwako nga kabaka anyoomebwa mu buweereza so si mu kitiibwa kubanga eky'obwakabaka bw'Obufalansa bwali bugundiivu era nga bw'amaanyi. Naye kabaka ono oba Ssekabaka baamwogerako ebintu biyitirivu nnyo eky'okuba nti yali tamanyi kuwuliriza. Ssekabaka atali muteesa, Ssekabaka eyaliwo mu nkola ey'obuweereza nga yali tamanyi kyakola. Naye mu ebyo ebyaliwo mu bwakabaka bw'Obufalansa abantu n'omwoyo gwabwe gwe baali baagaddemu obwakabaka bwakoma kwonera nga baali babusuubulidde ddala okukakasa nti obwakabaka bw'Obufalansa bugenda kukoma kwono. Naye ng'ekyaleeta kkoozi kyali ki? Kabaka oli teyawa birowoozo na kuwaayo matu yadde amaaso eri abo baakulembera. Ompulira bulungi. King Lewis ono yakola emigozoobano mingi najja ayambibwako nnyo mukyala we mu buweereza ate ye yali mu kugamba nga bwe twali gambye nti yali mubisi nnyo mu buweereza obwa administration mu kuweereza abantu teyakutegeerako ddala. Naye oweekitiibwa Count Mirabeau bagwe twabe tuyita Comte de Rabaut yagezaako nnyo okutaasa obwakabaka bw'Obufalansa okubujja mu ntatya. Mpulira. Yategeeza oweekitiibwa Ssaabasajja Kabaka n'amugamba nti embeera eriwo yakasambattuko tukkirize tubeeko bye tutoolako kw'ebyo bye tuteekeddwa okuba nga tutwala nga bwakabaka bw'Obufalansa tuddize ku bakopi. Nabwekityo tubeekera ebimu bye tusitula n'okukendeezaako mu mpeereza y'emisolo n'obuweereza era tubizze mu bakopi. Count de Mirabeau bamutunuulira ng'asaaga ng'atategedde na kitiibwa ky'obwakabaka bwa Bufalansa. Okwata ku bintu ebingi bye balina babiwa omukopi tebamutegeera balabanga anaabudde ekitiibwa ky'obwakabaka bwa Bufalansa. Mpulira. Kale Count Mirabeau yakola omulimu gwe kumpi yaweereza emyaka 12 mu bwakabaka obwo naye ate si yali katikkiro. Mpulira. Naye yagezangako okubanga ali wakati w'obwakabaka bw'Obufalansa ku lw'abantu ate n'abeera wakati w'obwakabaka bw'Obufalansa ku lw'obwakabaka bwe okudda eri abantu yakolanga emirimu ebiri. Kaakati Count Mirabeau ono
emirimu jebo jamu suka konga agezeza koko gerebi gambo bingi mpulira yatuka nale mererwa mpulira na ye bwe yali agenda okufa ku deathbed yafamwe bigambo bino byenjaga lutegeza Buganda nabo wakabaka mpulira nti I call it with me the rust rags of the French monarchy mpulira yapategeze bigambo nti mazima ddala kufa kwange kuno kubuliri kwendi ngenda kufa na ebisimula bya Bufaransa wakati wabwa kabaka bwabwe n'abantu mpulira era okuva mwaka gwa 1789 mwaka gwe 1994 kabaka baamutemako butemi mutwe okuva mwaka gwa 1994 up to date obakabaka ba France bwagalwawo bwachi ndese ekintu kino nti bintu bingi bicha jjo kwogerwa n'amagezi gawebwe naye bwe tulimala budde ne tulimala bwa myaka 10 oba 3 naba baliddawo nga tewabaddewo kikyuka mu bwakabaka bw'e Buganda abantu bajja tuuka bakowe wano tekulibeera kutemula Ssaabasajja Kabaka kulibeera kubusenguka mpulira buli muntu ali kwate kkubo lirye n'akolye bwe batalongoosa mpulira bulungi kuwulira kale mu ebyo ebyaliwo Count mira bwe yageza akangako bakubira torch nti bwakabaka butekeddwa kutambula bwe buti Count mira bo n'akola emirimu mingi wakati webi byatekeddwa kuba kubanga koze ya semba yo kuyo kujanga baganti akabaka tachina makulu mpulira boba mutegeza nti we kitibo Ssaabasajja Kabaka kiriza otole ku mugati sente zo mugati mungi nga to mtu ali wa wansi mpulira kale ngembera je tulimo ya COVID-19 eno bwojiraba abaganda nga singa badde tuchalina authority tunudde mu Ssaabasajja Kabaka mpulira. Direct ntumugamba kende za ko kumechi ku price yebyo kulya ngaba ntubadde batunulide president mpulira tutukendeze kubyoko nabaga nti emigati wejibanga jabei nyo mugende mugule ku keke eke kigambo kyava mu kyalo wa Kabaka King Lewis mpulira abantu bata mukanwaga nti kwa Kabaka tebugenza kutotegeera kale desperation mu byo kuwereza desperation mu moyo mkwagala desperation mchi yasigu ukulula ne dispassing obwakabaka bwa Bufaransa up to date. Sulaiman yakana njagadde kutuka ku element eri kubagamba nti namu abaganda abali emmengo. Mpulira. Mukirize oba mugane. Wetuli si watufu. Mpulira. Naye mugezeko okutwala ebirozo n'okukiriza amagezi kubanga obwakabaka n'obuganda tekitegeeza obo kabali mu mmengo. Mpulira. Kubanga ebiri bitambulira washi. Wamu oyagala kuntegeeza. Nze ntegeera yange y'omuntu wa bulijjo. Okugambwako eri aba abalowooza nti ba kitalo batera okutwala mu ngeri y'okunyomoola kaakati awo mwabo benjagadde okukoonako mwabo betutuusaamu message ne batufuula ababbi ne batufuula abalabe ne batufuula abataliiwo ne boogera bino nabiri nebiri mpulira tutandika n'owekitiibwa Katikkiro Mayiga aliko mpulira oyo mubabi abasinga obubi yasooka ku lw'obwakabaka bw'obuganda ne ku ludda lw'obwakabaka bwennyini mpulira mpulira bulungi kuulira mwabo babadde abamuli mugongo babadde akola nabo ebbanga lyonna tubadde tukuba Mayiga nga tumwagala mukochoka nga mumwetaaga kutereeza atereeze mpulira naye ate n'alemererwa n'asigala nga atalaga nti still is the boss mpulira olwaleero mwabo bali mmanga wa Mayiga era babadde batambula nabo Ssaabasajja wensabira akagambo kano nga sinayisa mannya gano mpulira mwabo ababadde mu bwakabaka bwo bobo yagala okubukyusa n'okuba nti bunatambula mubali emmengo tobaako gwolonda mbadde olwedde bonna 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 ekikundi ekibadde mu mmengo kibagalo kikwesibiridde bwesibirizi butya bagenda situla mmeeza eno bakasuke bweru naye mu tekiniko mana gy'otayinza kutegeera nti bakikoze batya mpulira aba abali emmengo kubanga Mayiga tumutunulide naye nga tabadde omu atenga okuvaako kwa Mayiga yesu tumukuba niye tubuuza ffe abakuba Mayiga Kabaka agenda kutuwaaliwa nkuwulira bulungi sikulimba kubanga ne ludde no kibadde gye kiri ababadde babadde babuuza yesu tukuba Museveni era abantu twakoowa Museveni naye abaffe aliwa singa Museveni gwe tugamba nti mubi ani omulungi aliwo mpulira naye olwokuba nti omulimu ogwo gubadde gubadde gusigadde gwa Katonda naye ati yatujjaako nnyokuta nti sirigenda kukyusa nseeno okujjako omwana w'omuntu nga yakkiriza mpulira kale ne mubino kyekitujja tugezeeko okutunuulira obwakabaka bwaffe n'obuganda wamutu buteeka tutya mu nniye y'omutima ogwawamu ku ludda lwaffe nga bannabuganda nti ye Ssaabasajja Kabaka mubali emmengo tekuliko n'omu mwaba abakuweereza essaawa zino agwanidde kuweebwa bwakatikkiro bali mu layini emu
kuba kusonsulira gwe kwaula nayo obwakabaka n'obuganda okubuddaabulula kisesetula kigere ky'ofulume wabweru wa lubirirwo ofulume kisesetula kigere kyo mwaba abali mutwe kuba ofulume wabweru waabwe obuganda olwojja kuba otanudde ku kigere okubukimako bwe butunuulire nti muntu ki so si mu kulonda kubanga olwaleero ekibagalo kye baakusiba gw'otuwa naye mwaba abali emmengo bonna bonna tekubaddeeko n'ogwo omutanda asiima abadde asiima busiimi abadde asiima busiimi buli kaseera kale mu bana abantu be njagala okwogerako enseetegeere ow'ekitiibwa ng'ogyeko mayega tulinawo male kansooke ensimbe wakati ensonga gyonsunye mu mutima gye mpulira oyagala kuŋŋamba omanyize nali mmanyi nti ekyennyanja kifa mutwe nti kiva eri waggulu nti bwonenya omu bonna bonna olwo oba okoze eki administration oba ogiterezeza oyagala kuŋŋamba nti abali mutwekobaawo abasinga singa twetaaga kutereeza mu ngeri ya Lewis gwonjogeguŋŋambye oli temuli asaagwanidde abasajja nga abaweereza kubanga abaali badde bategerekeddwako ate tebajja mu administration beba batulwako empewo mpulira era batambulira mu ebyo bwe tuba baakutereeza abo abali emmengo awo onakuyuwa saabasajja kabaka mpulira vuunika buki buvuunisi bw'oba wawulira ku mboozi eno eya Sodoma ne Gomola kabaka katonda kiyakola abaana ba Isirayiri abali mu Sodoma ne Gomola mpulira yagamba bugambi nti genda obikkeko buvuunira buvuunuzi mpulira n'abali emmengo bikkula bubikkuzise piti mpulira oba bikke buki bubisi era obaziike mpulira kubanga mwabo beba nanyini nkwe mukubba ettaka mpulira beba nanyini nkwe mu kukiiko kya Isagwe n'abaganda beba nanyini nkwe mu kuziteekawo obwakabaka buvaawo butya n'obuganda beba nanyini nkwe okutunuulira okakasa nti obwakabaka buggwa butya mu Uganda abo boolaba bali eyo bonna abali mu mmengo wajjudde ba UPC naba DP okusingira ddala kansoke simbe wakati abantu abali mu kintu abakikoleramu ate baagala batyo kivuunika kivuunika maanyi gaabwe gakweyambibwa kristu kye baamutegeeza nti otawonya bazibe b'amaaso tawonya ndwadde za nkoko mpulira tawonya kubagenge n'ebiringa ebyo okujja kweyamba maanyi ga Bezebuli kabaka w'emizimu mpulira ne babuuza nti ate bwe kibanga bwe kityo najja kulwanyisa setaani ate amaanyi ga setaani go genyini ge neeyamba mpulira olwo bwakabaka bwa setaani bugenda kuyimirawo butya bo bwennyini nga bwegolokeddeko abali mu mmengo tebaliyo kulwa mmengo eri ekyo kibagalo kye bambadde okwagala okuyingira mu nju Uganda njagala okuwayo ekyokulabirako emmengo eri oluguudo njagala okubagala okuyingira Uganda yawamu superiority eri eri gye baagala okweyamba bajje eno mu kinene era oluvannyuma lwe bali babatuuse eno tebagenda kujjukira kigambo bwakabaka kye kino Obuganda mpulira gwe njagala okuwako ekyokulabirako owekitiibwa Sseggona wali mmengo era ng'oli minisita n'osuulawo obwa minisita mu jurisdiction yennene n'ojja n'osaba amagombolola aga abiri ku nju ya Museveni naye kakyanga oyingira mu bwakabaka mu Uganda muno ng'olimu bwa paalamenti siwulirangayo en statement erimu answered ya paalamenti eyogera ku bwakabaka bw'e Buganda mpulira ne kacyoka n'omwezi embeera ezibaddewo sikuwulirangako mama waffe Nambooze ebbanga lyonna mumu abavugibwa mu bimotoka ne mwetoolola ni baba babatutte egundi sima babavuze babazeri nga mugamba nti mwoyo gwa bwakabaka okulwanira omwoyo gwa bwakabaka mwabo kacyanga Nambooze atuuka mu paalamenti mu answered temubanga mukagambuke konna ngezezaako kuba following ambeetegereze katugambe nti boogedde oba tebogedde silentle nti waba wandiise kye twita biru tebanga nayo eyogera ku ebyo ebyobwakabaka bw'Obuganda okubizza kaakati abo babadde weebali bangi nnyo ababadde bagamba nti bali ku bwakabaka bw'e Buganda tunuulira oweekitiibwa Betty Kamya minisita olwaleero gwe mwewuuze lwaki waali naye nga bino tabiriiko mpulira bamaze kutuuka kyogezaako okunnyonnyola nti abali emmengo bali mu baasi yaabwe balina gye batwala naye wano we basingudde gwe kitunuulira olwaleero bw'oti wojja okitegeera gwe nna Uganda ndaba Museveni mukyenda mu gumu yajja ne interest n'agatta ezaffe zonna wamu naye bye yatutegeezanga mu nsiko byali bitegeeza kuwangula lutalo mpulira oluvannyuma lw'okuba nti twayingira mu 86 tuvuddeyo mu ebyo byali mu nsiko gye byakoma olwaleero Museveni mulala
kubanga interest yeti yali kwecho kulobwa kaba kulwa Uganda yali kubibye ngomuchi kale au chenjagadde abasinga batikezeko kutegera nti nabali emmengo bweba tobwe bafanagana teri yono ayagala chemmengo kubanti je kiribwe eti mmengo bwetambula mwabo abatambude ne kati kilo maiga bensabide ko sabo sajja kabaka akirize ebigere abitambuza abije mu lobiri akirize ebigere abitambuza abije mu kitwita twekobeye beramo administration yobwa kabaka bwe Buganda mwaba abaliyo sis minister wa byattaka sis minister wa ngudo sis minister wa byamasomero sis minister wachi okujjako wakalicha mpulira mwaba abaliyo nga batambulya mu bwa kabaka bwe Buganda niyati nabwira sijja mwoga kubango bwa kabaka idane no muzizabu food tradition is food mpulira customs is food kakati yao bonna abaliyo bakube chimmonyo bakube mugongo mpulira oddemu wetegereze bwubanga obwa kabaka bwaffe obwe Buganda tebufaana nobu bwa Louis owe Bufaransa amagezi gogamba nti saba sajja kabaka abo bonna abamwetolodde bawo obukulembeze baina byabo bibagoba nzikije mpulidde kati Jakana Nadduli abantu abaweereza e Buganda mpulira basajja bagundivu nnyo n'abakyala abamaanyi abeewaddeyo mitwe ekyemikulu egyo egivumaganya abo boogamba nti nno kubanga ettaka lyo mpulira obumulumulu obulirimu ne mu gavumenti ya Uganda ne ba gavumenti ya Buganda ndooza tukususojjola ensonga ku nsonga bukulembeze ekyobusinza okwonoona obwakabaka mutwekoba omu bantu kiboogamba nti naye mbutuufu obuweereza buganye otandika n'oweekitiibwa Katikkiro Mayiga ye kennyini mpulira kubanga atoyo ngo jeke jije liliwo nti ye akola emirundi emeka ebiri akola ku jiji nga weza obwakabaka bwe Buganda n'asavingira mu Ssaabasajja Kabaka n'obwakabaka bwakwo n'akola ejjiji eryokubiri kufa abakopi abali emmanga ekimufuusa kabaka waaki naye ku bibiri talina kyasavinze mu rayiti ya suwe mpulira abadde mubi ku lw'obwakabaka mpulira ate n'aba mubi ku Buganda oyo yasookera ddala Katikkiro namuddeko ng'ayogera mwaba mwogerera nti takoze yagambye munywe enjaga munywe omwenge kwegamba bimwogera temubitegeera kwegamba omwenge ogwo n'enjaga gwabalemesa okulaba byakola ki mpulira ebibiri munnabyabufuzi otambula nabyo kubanga Katikkiro munnabyabufuzi mu mmengo mpulira otambula ne kitwita ebirabwako ebiri visible n'otambula n'ebyo ebitalabwako ebiri invisible mpulira kyetutuuka ku ekyo kyeki kozesa omumwoya tule naye ng'ebikolwa bikulaga mpulira va mu kozesa omumwa kututegeeza naye ng'ate mu bituulekeddwa okulabibwako ebiri visible tebiriiwo mpulira okuyerimba yekka yerimba yekka oyagala kungamba bwaba yagambye nti ababyogerako banywa enjaga iye yaginywa mpulira addemu ye checking kubanga yagezezza kwaba abamwogerako n'agamba nti ababogera nti sina kyenkoze enjaga ndoza gye banywa yabazi b'amaaso tebalaba abogera nti no sina kye nali nsavinze ndoza mwenge simanyi be yabaddaga kuba yayogedde bwaba yasituseyo bwatyo atulage visibility and viability yebyo byayogerako mpulira atugambe nti muga nti sikoze nti ye amasomero gago nzimbye 18 mu bwakabaka bwe Buganda nga sigabwe mpulira tubyawule byawule nzimbye 10 ga bwakabaka bwe Buganda ga family ye mpulira atutegeze kubanga sagala tubulire bya mumwa mpulira tulage ekirabo ako nti mujje tulambule kale ngabo yavuddeyo n'ayita banna mawulire kuluna abatuyitire atanise balambuza mpulira tibangamba sikoze ne mwe banna mawulire era mwe mukola bu video bunkuba nti sina kyenkoze eki kakati olwaleero mpisa obwakabaka bwe Buganda mujje mulabe kwebyo byenkoze eki byenkoze atutandike tulambuza kimu ku kimu gyebiri oba tuwandike list mpulira agitutere mmenga wabagaye nti listi ebyamayiga byakoze byebyo Mpulira. Akusiri walizao. Mpulira. Eh.